Kale bantu bange abagoberera muzungu David Kadongo Kamu Music Analyst mbebaza okubanga mugoberera olunaku olwaleero ndi wano ku kyalo Ekalimira ndi ew'omugenzi Geoffrey Mukungu Malaika nga nabalagako emabegaawo ono ye mukadde maama azaala Geoffrey Mukungu Malaika. Owa kamera ajja kundaga omwana oli ono ye muzzukulu wa Geoffrey Mukungu Malaika, mwana wa Magala bamuyita Katende. Magala ye first born wa Geoffrey Mukungu Malaika, naye ngena bategeezaako nti waliwo ebizibu ebyatuukawo musibe ali eyo ekigo. Tuzze okumaaliriza omulimu gw'okukola ekijja kya Geoffrey Mukungu Malaika. Mukadde waali owedde era atunyumiza kwosa n'okwongera obubaka bwe obw'okusiima eri abo abeerekereza ow'ekikumi ow'ebibiri n'oyo ataasobola naye nga yayagaliza omulimu guno okubeera nga gutambula era nabo mukadde nsaba weeyanjulireko ku abo abatulaba. Bassebo mbeebaza bannange timwebala okuba n'ekirowoozo kino kubanga nali simanyi nti musobola okuvaamu omulamwa ogujja okulongoosa amalalo g'omwana wange, era nali simanyi nti wakyaliyo abalowooza ku mukungu. Nali mmanyi nti yafa byaggwa. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbeeyanzizza nnyo, naye nga bwendi sirina kyakubawa wabula mbawa emikisa gya Mukama Katonda Yesu Kristo omulokozi omwana wa Katonda omulamu, abantambulize mirembe, abongere omukisa gwe, abanaaze mu musaayi gwe gwayiika eggologoosa. Okay, kale bantu bange wetubadde nga tunyumya mukadde nga atunyumizaako ku bulamu bwa mukungu n'abamu ku baana be, kubanga kati wano tulabawo Kyabasinga Joseph atugambye nti ye mwana omukulu ewa mukungu. Kati wano waliwo n'omugenzi Nakabiri mukungu gwe yali addako. Eno mabbali waliwo n'ono Sserunjogi Edward era naye yali muganda w'aba mukungu. Kati Geoffrey Mukungu Malaika yaali wali, ne wabeerawo Akileo Kiwanda ye akyaliwo, ne Kato naye waali. Mukadde waffe atugambye yeevuma ekibuga Kampala era kiyinza okuba ekizibu ennyo okubeera nga adda e Kampala olw'ensonga ti Kampala yamumalidde abaana be. Kasitoola ako kabadde katya nti Kampala amumalidde abaana be, titeyeevuma teri nti si ddogo nti abaana be baafa ddogo, naye nti abaana be okubeera nga bafa, ekibuga Kampala kye kimu ku byabatta n'amasanyu. Si kyekyo mukadde we kibadde? Essanyu gaayitirira tibyaboolanya. Buli akaabayitanga mu liiso bwe sigenda noono ndigenda naani? Kumbe bagenze n'ekibambulira abo bagenda nakyo. So baganda bange mwenna ffenna abali gye tuli gye tusinzirira okubanga tulaba, nsaba ebintu bino tubiggyemu ekyokuyiga. Ensi tetusobola gikungula naye wabula tusobola okwerekereza ebintu ebimu. Mukadde agamba mwerekereza ebyensi. Ebyensi tebiggwayo. Ng'omu bwe yatugamba mu lugero n'agamba abanywa omwenge munywenga mukendeeza kubanga ne bw'oli gunywera emyaka togenda kgenda nagwo. Bye byensi.
kati abo bagalamidde tiwali mukazi gwe bagenda naye bagalamidde ku lwabwe lwaki lwa masanyu ga nsi masanyu g'ensi tugerekereza katonda gwawadde omuzaana we ng'alimu amagezi abeere n'omuzaana we oyo asobole okukuuma obulamu bwe anaakuuma obulamu bwe ku luno ajja kuwangaala nze kati nnyina emyaka 80 ne bwe muba munziika 80 kale sinnakisussaamu nnaku 2-3 naye 80 nakitandise yakati nkirinako omwezi mukadde nsaba otunyumizeeko ku bulamu bwa Geoffrey Mukungu Malayika buno obwasembayo obw'omu nsi kubanga wali we tubadde tunyumya otugambye nti wamujja Kampala okumuzza mu kumuzza wazza ye yekka kwajjirako n'abaana omukyala oba abakyala oba tewali mukyala we yajja era siina gwe namusanga naye yalinga muwulu ku baana abajja bakulu be bandeeta twe twamuleeta bokka bakulu be ne muto we Waswa bwe twamuleeta tumuteeka wano naye bwe twamuteeka wano yamalawo ekinene yamalawo omwezi gumu n'ekitundu Geoffrey n'asiibula oli omuwala ekinene yamalawo essande 2 ey'okusatu n'asiibula enfa yaabwe kati mukungu ono mu budde bwobwo obwasembayo ng'akomyewo nga mumukomezaawo eno waliwo mikwano gye be yakolanga nabo abajja oba okumulambulako waliwo abajja omulambulako abo bembagambye abajja okuyimbira awo engulu bajja naye siyinza kubalimba nti omu bamuyitanga gundi oba gundi obadde otugambye nti waliwo mikwano gye abayimbi abajja ne bayimbira hano mu kasenta k'e Kalimiira era ne batwala obuvunaanyizibwa obw'okubuuza nti Mukungu we yali azaalibwa era nti baatuuka otugambye waliwo ebigambo Mukungu bye yakuutira bayimbi banne nsaba n'abatulaba nabo bawulireko ku bigambo ebyo oba oli awo tuyinza okugenda nga tujjamu ekyokuyiga nti ne Mukungu yagenda okufa nga alinga alokose era nga naye abunyisa enjiri nti siriimu gyali siriimu atta nsaba otujjukizeemu yagamba atya kaakati banne bwe bajja yasooka kuyita muwala n'amusemberera n'amugamba oba yayita Agnes oba yaliita ani awusijjukira n'amugamba mwana wange oli muwala weewale ffe abasajja nze bwe nkwatibwa obulwadde sirina gwe mbooza kumpi n'omwana wange nnyinza nga mulina omuwala akuze nnyinza okumugattako nfe naye fe abasajja kye tulina njagala nfe n'egundi naye ate kati mu abakazi mwewala abasajja abasajja tulina endwadde wawulira nti tonnakwatibwa kalwadde mwana wange toddayo kukwana basajja okutuusa lw'olifuna akutwala oyo omuwala n'avaawo n'ayita munne mulenzi n'amugamba gundi ekigambo ky'abakazi kiveeko biva ku bakazi abakazi basiiga endwadde kiraba ngenda kufa mwana wange nkubuulire oyo nno yamubuulira bingi mwana wange nkubuulire olunge lunena siriimu aluma siriimu bwakwata akagalo okaaba siriimu bwakwata akagere okaaba ate bwakkirira awo wewali obulemu
era bwakkirira ku ssaawa eyo owulira ng'afudde okutuusa lwe tuweera. Abakazi mubeewale bannange, abadongo bannange mwewale abakyala. Ekyo nakikomekereza we yakoma. So baganda bange, ono ye maama w'omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika yakuyimbira oluyimba ejjini ly'e Mombasa. Kasirwa asisinkana Zonto Haji, ekyalema Nakato okwiriyoola, Noonya Bugaga ekyali mu Ghana, amaanyi g'emiti, ekituuza bufumbo n'ennyimba endala mpitirivu. Yabadde agezaako okutunyumiza ku bulamu bwa Geoffrey Mukungu Malayika, naye nkujjukiza nti gwe yeetaaga okubeera ng'otereeza ekijja ky'omwagalwa omukwano gwo, maama, jjajja, ssenga, kojja oba ow'omukwano yenna. Ojja kubanga otutuukirira omwami Kamulali waali okubeera nga ayonja ekijja kya mukwano gwo. Kati mukadde omulimu ogwo gulaba egutuuse? Olabawo enjawulo? Kuliko enjawulo. Ate kati eno efaanana n'eri. Enjawulo ezzeewo. Ngirabye. Era wentegeeredde nti yalina banne. Okay. Kale baganda bange, embeera bw'etyo, ka tweyongereyo mukadde kasookadde eka naffe tumaalirize omulimu guno. Olunaku lw'enkya tugenda kubanga tugukola, gubeere nga enkya gugenda kuwagalwa by ssaawa 4 ffe tujja kubeera ng'eno tuvuddeyo. Kale mubeere bulungi, mwera.